Science okula. Nango kula ba Morris. Obulamu bugamba. Bulamu bulungi. Mwebale kuweereza kwa. Banange tuweereza. Amina. Akanyiriro. Sente za government. Sente za government. Mwebale kubanga muweereze gwanga mwebale kulabika bulungi. Actually you really look good. Thank you. I love the dress. Thank you. Everything is okay. So mwebale kubanga ate mwerabirira mweyembe. Nsaba ate obuze ku bantu. Tugende mu maaso. Banange mbalamusiza nnyo olwaleero mwenna abampuliriza. Wow. Bitambula bityeyo. Banaye bitambula bulungi nnyo. Obulamu bweyagala. Obulamu bweyagala. I see. Omwami ali atya? Omwami mulungi. Oli mukyala mufumbo. Oli mukyala mufumbo. Tulinayo ku baana. Nayo ku baana. Estebo. Okay. Sijja kubuuza bameka. Ekyo kyokka nkyerekereze. Nga tetunagenda ku mulamwa gwa lunaku olwaleero. Nsaba onnyonnyole abantu gwani. Just a brief introduction about you. Neyanziza nnyo Morris olw'omukisa gumpadde banange bampita musawo Evelyn Otala abangi abalwadde bange bamanye nga Sister O. Nzaalibwa Jjinja ndi mukyala mufumbo mpeereza eggwanga mbadde mu buuzaalisa okumala emyaka 15. Ndowooza ebyo nnyinza okwogerako mu bumpimpi. Weewaawo. So mu mbeera eyo ate mwebale nnyo mwebalire ddala buli lwe mubeerawo ne mubanga mutaasa obulamu naffe kiba kituwa ekiwaki ekiddako ekyokukola. So bambi thank you so very much. Olunaku olwaleero nga wena kutegeezeza njagala tutunuulire obulwadde buno bwa fistula. Tubuwulira abamu naddala tubuyinaako idea tubuwulira naye ate twandyegadde okubumanya naye ate ng'omuntu omutuufu ow'okubutumanyisa era ye mmwe basawo onfuna bulungi. So mu mbeera eyo njagala tutandike bwe twogera ku bulwadde nti fistula oba ekikulukuto tuba tutegeeza ki? Neyanziza nnyo Morris. Kansabe ngezeko okukozesa olulimi olwangu omuntu wa bulijjo atali musawo lw'anaasobola okutegeera amangu. Kati obulwadde obwa fistula obwo kiringa bonawulira nga bagamba nti ekikulukuto kati kino kikwatagana si kikulukuto kya musaayi ekyo kyo kiba kikulukuto kya musulo. Okitegedde bulungi. Ekikulukuto ekyo ekya fistula tekibeera kyo kya musaayi gubeera musulo. Kati omusulo ogwo gulina awantu we guyita we gutalina kuyita. Kati omusulo gulina akatuli akatono we gulina okufulumira nga namwe bwe mumanyi naye olumu gwo gubanga gugenda kufulumira mu bukyala. Kati wabeerawo empuliziganya wakati wa n'abaana n'akawago mu luzungu tetuyita bladder. Kati omusulo bwe guwaganya ne guleka ekkubo lye gwandiiseemu ne liyita mu kifo ekirala then ebeera fistula. Guyita mu bukyala bifo ky'okuyita mu katuli akakalina okuleeta omusulo tetuyita urethra. I understand. Kansuubire gwe munnange ali eyo atulaba otambulira wamu naffe because twagala twongere okunnyonnyoka ensonga eno. Musawo wanjisebo obulwadde buno obwa fistula bujja butya era buva ku ki? Ekibuuzo ekyo Morris kirungi nnyo. Obulwadde obwo okusingira ddala tulina mu lusawo lwaffe tetuyita obstructed labor. Kati bwe njogera ku obstruction kitegeeza waliwo abakyala okutuuka n'abeera ng'agenda okuzaala mu labor n'alumwa nnyo abamu babeera n'abaana nga banene kyetuyita big babies macrosomic babies. Kati omwana bwe lwabeera omunene nga n'akawago kajjudde during labor ng'ali mu kulumwa nga naye bw'obimanyi obeera mu labor for some time. Kati akawago kaba kajjudde omwana oyo jjukira munene n'akompresi nga n'anyigiriza akawago ako. So ova olaba nti olumu omukyala bwabeera ng'alumwa baba alina omu encouraging okuba nga alina okufuuyisa omusulo buli luvannyuma lwa ssaawa 2. Omwana oyo bw'anyigiriza akawago ako osobola okufuna ekizibu ekyo. Naddala ng'akawago omunene tulina ebintu bingi n'ebireeta ekyo. Omwana bw'abeera nga munene nnyo okubeera ng'olina amagumba mafunda. Tusookere ku mwana omunene ono nyongere okunyonyoka. Omwana oyo omunene bw'abeera nga munene asobola okunyigiriza akawago tetuyita bladder. Bwe lwobeera mu kuluma okwo tetuyita labor
nobeera nga tofulumiza musulo nga bwe kirina kubeera kubanga tubaawo amaanyi nti buli owulira nga omusulo oguwulira ogenda ogufuuyise bate ogufuuyisiza omwana oyo omunene n'anyigiriza akawago kisobola okuleetera obwo obuzibu kubanga awaganyiza okuyitawo ng'akawago kajjudde. kakati wali mu kuwaganya mu process y'okuwaganya wava kaabi kakiba kiti kasobola okukosebwa ne kakosebwa nobeera ng'ofuna obwo obuzibu kubanga owaliriza omwana oyo yeewaliriza okuyitawo obeera n'ebisanga bingi nnyo ejjukira buli obeera n'ebise by'omwana ofuna ekintu ekyo ekikuwaga okusindika olumu akawago bwe kabeera nga kajjudde omwana oyo omunene abeera munnabaana asobola okunyigiriza kuba akawago ne nabaana bya mirirwano. Twogedde ku kyamagumba nogamba gabeera gatya kati mulimu abawala abato bambi wansi w'emyaka nga 17 myaka 18 olumu amagumba gabe gaba teganaba kutuuka kukula bulungi oba kuguma bulungi afunye olubuto nga mwana muto bw'agenda okuzaala ayinza okubanga omwana oyo era agezako okwesindika atagenda kuyitawo kati omwana oyo buli yesindika jjukira amagumba gano mafunda tuwaliriza omwana oyo okuyitawo n'anyigiriza akawago ako nga bwe nkugambye nti nabaana n'akawago byeriraanye neyanziza nnyo ssebo. So mu mbeera eyo kati amagumba gano gaba nga kireetera ddala obuzibu obuzibu kubanga ffe katugamba nti bannaye kati abakyala abamu bava mu health centers ne bagenda mu malwaliro amalala gye babaweereza abeera oyo n'amalayo obudde bw'amalayo obudde ne balaba nti mukyala Evelyn tubadde naye ebbanga ddene naye tulabe nga ayiseewo mu ssaawa ziyandibadde akola ki azaaliramu kati bwewaliriza omukyala oyo okubanga asindika omwana nga tasobola kuyitawo omwana oyo munnabaana agenda kunyigiriza akawago ako okukomekereza kwa byonna n'abeera nga ajja kukosa akawago ako kwegamba all in all obuzibu buva bwakukosa kawago okukosa akawago ako tuwaliriza omwana okuyitawo bw'atalina kuyita kati omwana oyo ajja kuwaliriza okuyitawo anyigiriza akawago ako buli lwenyigiriza akawago ako nga kajjudde ofunamu ekyobulabe bingi nnyo Morris bikyali bingi nnyo bwe tunatandika obyogera tuyinza obimalayo omwaka ogujja weewaawo neera tugenda kufunako bitono ku byo ngera wabitugambye wabula mu buufu bwe bumu obwo bwe twogera ku kyamagumba gano muntu wa myaka emeka kwegamba bwe twandigambye nti muwala ayina okuva kwegana ogamba nti shes good to go okuba kubanga akufuna lubuto olaba nti tayinza ate kunyigirizibwamu eyo embeera kubanga asobola okusanga obulwadde obwo alisi myaka nga 18 emyaka 18 okudda waggulu ate si be bokka n'abakyala abazadde ennyo abaana abangi basobola okufuna obuzibu obwo kubanga ebintu biba binafuye maso zikoowa si bebo bokka bingi nnyo n'abakozesa eddagala egganda babagamba teekakeyo wansi eddagala eryo egganda buli lwoliteekayo ofuna obulwadde kyetuyita infections ne ligenda ne likosa akawago ako ne kalwala waliwo abalwala obulwazi akawago ne kalwala n'obeera nga bambi gwe tosobola kufuka musulo buli lwobeera omusulo gukuyitamu buyisi yesebo omusulo gwe gubanga gutandise okuyitamu kwe tuyita okukulukuta nga guyita we gutalina kuyita omusulo guno kwegamba tulina obutuli 3 wansi eyo akamu kekafulumirwamu omusulo akalala tuli akakabakyala akalala wano obubi we bufulumira wabisimanyi nnyo Oluganda naye tujja kugenda n'olwo oluliwo because ekyensinga okwagala okulaga omuntu atulaba oba omuntu kwegamba atutegeere olw'ensonga nti obulwadde bungi bwe tuyina naddala mu nsi naye ate ekituluma era ekya management ekyagiweesaayo olunaku luno nti kwegamba abantu bangi abatasobola kuba abatagenda kufuna chance naddala ku meeting abasawo mu ddwaliro oba okubeebuuzaako naye ate nga basobola okukozesa platform eno n'abeera ku TV n'abanga byayiza okuva omusawo Evelyn yagamba I'm good to go now at least I know something about this oba omufuna bulungi so nga tukyali awo wennyini musawo omaze okutegeera nti omuntu ono akawago ke ekafunye obuzibu olwo kiki kye muzzaako mwe ng'abasawo
kati akawagaako wetutegeerera mulimu abakyala abalwa mu leba ng'ayisizaawo essaawa abakyala abo tubawo obudde nti omukyala baba tazaalangako alina obutasussa mu ssaawa ze tulina kumuwa n'omukyala eyazaalako edda alina essaawa ze zalina okuba nga abeera mu leba kakati abakyala abamu tuyinza omugezesa ne tugamba naye katumugezese amagumba amagazi bulungi nnyo alinayo chance ey'okuzaala obulungi naye bwe bintu bwe biba bigaanye ne tulaba nga afunye obuzibu tetuyita obstruction kitegeeza omwana ayagala okuyitawo naye waliwo ekimuganya okukola ekitangira omwana oyo okuyitawo kati bwe tukitegeera nti omuntu oyo afunye obuzibu abantu abamu babasala busazi tetuyita caesarean section then bwe tumala tuteekamu akapiira jjukira nti akapiira ako bwe tuba tukola operations tulina okumanya nti akawago tekali mu musulo kyova olaba tuyisa obupiira obwo kubanga omusawo yenna bw'aba akola operation eyo surgery n'akona kawago nakyo kiyinza omuviiramu obuzibu ng'obwo kati bwe tumanya nti omukyala oyo ali ku risk ey'okufuna ekizibu ekyo tuteekamu akapiira okumala ennaku nga 4 ne tumonitoringa mu ddwaliro ne tumusomesa n'okukola kye bayita bladder training okubanga omusibe bwe guba gujja n'abeera nga agusiba oba tuli wamu nobeera ng'osiba masozizo okubanga ogezaako okutraininga okusomesa akawago ako nti bannange omusibe guba owulira nga gwagala okujja gezaako gusiba n'ebyo ebinywa biyinza okuguma naye bwe biba nga biganye nga tukoze byonna ebisoboka tukusomeseza ojja kukola booti ddayo okole booti then tugenda mu surgical procedures kyebayita okulongoosa olwo mugenda mu kulongoosa ne mukola mutya nga mugenze kulongoosa ki kati bwe tuba tugenze okulongoosa era baba bagenze kulongoosa akawago kasiba naye waliwo abamanyirivu basajjon abasingako obumanyirivu okumanya mweyo procedure naye nga babalina okukasiba ne bakasiba bulungi nnyo si biraka eza balina okukatereza okukazaawo bulungi nnyo okuba kaba kafunye obukosebu then kabanga ate kaddayo munomusensezizaako kishiwali nga tezeeta ng'omuntu aba osobola okubanga osiba ng'osiba omusulo bulungi musawo nga tukyaliira ku musulo awo njagala mbeeko kyenkubuuza nga tuvuddeyo kati neeri ku sayidi y'omuntu alina fistula mu normal life kirungi bulabe ki obuli mu muntu okuba nga tugeze oyagala kgenda kukola susu oba kufuka musulo n'ogusiba kirimu obulabe njagala kgenda kufuka naye ate omusulo ngusibye n'ogukuuma nogakangutereke nagufuka ewaka kirinamu obulabe ekyeyanziza nnyo ssebo mulisa ekibuuzo ekyomubuziza ekyo kirungi nnyo wowulira nga oyagala ogenda okweyamba oba okufuyisa omusulo n'ogusiba kirimu obulabe munene kubanga jjukira nti omusulo guno gutusiza ekiseera okufuluma kati ogwa tegufulumye ofuna obulwadde obuwuka siringa bonafuyisa omusulo mu kabaketi n'ogulekaawo sente yakawoowo akakavaamu okigerageranya nga bwosibye omusulo ogwo nobeera nga oguziizizza okubeera nga gubeeramu nga tegufuluma gusobola okuleetera obulwadde kubanga gutuuse okufuluma ate gwe n'oguziyiza yesebo abantu baffe abalabi abalungi ebintu bino bwe tuba tubibuuza abasawo tuba tubuuza on your behalf oba okitegeera naawe oba olina ekibuuzo mu maaso eyo nja kuwa chance osobola okukuba essimu n'obuuza nammwe abalala musobola okuyitira ku social media ogenda ku BTV Uganda ku Facebook osobola okuteekayo ekibuuzo era nja kuba nkikubuuliza omusawo simply because tukimanyi bulungi nti abantu mummwe tulina obuzibu oba ogenda luddawa ogenda Masaka wabula oli mu park mu town wabula olina kugamba genda osooke weetaawuze n'oyagala ate osiba omusulo ogwo oba oyagala kweyamba is not right oba okitegeera awo enkubiriza n'abantu ba drivers ab'enjawulo oli wa taxi naye mugenda mu ngendo mpanvu omuntu n'avaayo n'agamba naye yimirira please tishu waliwo ezituuka nezibanga tezisobola kukola ki kwewanirira kitegeeza omuntu oyo ate akawago kaba kakola ki kaluzinga musawo tukyali ku bulwadde obwa fistula bufuuse ensonga oba okitegeera singa oba otegedde nti omuntu ono amaze okufuna akawago amaze okuba nga akufuna obukosefu n'akawago akawago kano
waliwo ekiseera nti period of time nga tunagamba nti singa kaba tekakoleddwako omuntu ayinza okuva mu bulamu bw'ensi eno. Kakati Morris ekyo kyo tekisobola kujja muntu mu bulamu bw'ensi eno mangu kubanga kyenandigambye kyandimujje mu bulamu nti afunye obuwuka obuwuka ne bumuyingira ne buyitirira obungi. Bakyala bangi nnyo bannaffe baliyo mu byalo nga bo tebamanyi nti ekyo ekintu bakikolako n'abeeraawo n'agezako okuteekayo ebigoye n'ateekayo ebigoye naye era babaawo. Tasobola kuva mu bulamu bwa nsi mangu okujjako ng'afunye obuwuka bwatasobodde kujjanjaba ne mumuleetera okubanga abeera bubi n'ava mu bulamu bw'ensi. Kwegamba waba afunye embeera eno kyomu advise nga kwakakadde kudduka kulaba musawo. Alina okuba nga alaba omusawo mu bwangu ddala kubanga jjukira buli lw'obeera ng'ofulumya omusulo ogwo n'oluusi amazzi gakuggwamu nekikuleetera obuzibu amazzi gakuggwamu wagwe buli saawa guba guyiika buyiisi nga teguliko komyo nga tewabaawo kwegamba gwe nga gwe toyina control oba tokyalina control toyina control yonna gwe gukuyita mu buyisi n'abantu basobola n'okuddukako kubanga guwunya bateekayo ebigoye ekintu kibi nnyo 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 bulwadde bubi nnyo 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 kale buyinza obutattirawo naye bambi obeera bambi toli musanyufu ne bw'obeera mu bantu tewewulira bulungi buli omu akutegeera. Ndwadde ki endala z'olaba eziyinza okuleetebwa obulwadde buno? Endwadde endala kati nga kyetuyita waliwo obulwadde obukwata akawago tetuyita UTIs buyinza okukwata. N'omaliriza ng'ate ekintu ng'ekintu tekitambudde bulungi obuwuka bwenkugambye bugenda okuyingira. Ku nsonga eno ey'abasajja okulekawo abakyala actually gye tuba tutandikiraku kiki oyogera ku basajja bano abalekawo abakyala olw'ekirwadde ekya fistula? Abakyala abo abaami abo nze ndowooza tebali committed oba tebalina kwagala naye ng'ate n'olumu omwami tomunenya kubanga agenda n'alaba nga gwe oli wa bizibu omusulo gukuyitamu ogenda mumalira obudde mu kifo ky'okubeerako gwe alina ekizibu bwe kityo ajja kulabayo omulala atalina kizibu nga ky'olina. Naye ng'ate tebwandibadde buvunaanyizibwa bambi kulekawo bakyala baabwe kubanga nze mba ndowooza omwami wange mwetaaga bwe nfuna obuzibu bw'obanga osobola okuneetaaga nga sirina buzibu lwaki abatanneetaaga nga nina obuzibu? Balina otubeererawo batuyambe. Kaddeke omwami naddala ffe twandisaanye okulaga true love mweyembeera n'ogamba nti kambeerewo nga we tukuba ebirayiro obimanyi mu bulungi ne mu bubi mu bwavu ne mu bugagga ate ne mu bulwadde ne mu bulamu lwakuba nti ate nammwe era mutwerabira ku kiragiro kiri ekya mu bwavu ne mu bugagga mwagala nnyo ekya mu bugagga obwavu we bujja nga mutandika. Olaba omukyala ng'ogamba nti buno bulagajjavu bwe waliwo olaba obulagajjavu bw'omukyala okubanga afuna obulwadde buno? Yesebo wa omukyala alagajjadde atya? Abakyala abamu baba bafunye embuto tebagenda kufuna bujjanjabi kyetuyita antenatal care or antenatal services. Yabeereeyo n'abeereeyo n'alinda lwalizaala so bw'aba attendinze antenatal care or services ogenda mu ddwaliro ng'afunye olubuto mu bwangu ddala fe abasawo twekebejja tekibaleeta mu ddwaliro kibayita okunywa eddagala tukwekebejje onoobeera onoosobola okuzaala obulungi onoofuna obuzibu bwe butukwegamba tuba tukisengejjaamu abakyala abanaabeera nga bajja kufuna obuzibu obwo ne tubeera nga tubategeka nti gwe tojja kusobola kusindika tugenda ku planingira tubeere nga tukusala. Mukyali antenatal tusomako tusomesa topics nyingi nnyo tukola bwe tuti kakati mu kusomesa abamu mwe bajja ekyokuyiga naye ng'ekikulu kya byonna omukyala alina abazze mu antenatal tuba tumwekebejja okuba nga tuba screening out tubajjamu abali at risk oba abafaananyiriza okuba nga bajja kufuna obuzibu ng'obwo. Mukadde ako aka antenatal olabira nti omukyala ono mazima okusinziira ku magumba ge biki obusobozi bwonola nti asobola okusindika n'omanya nti mukana akadde ono tugenda mutwala ate ku kiso kitegeeza bw'oba tafuna kadde ako kujja oba kunywa ddagala kugoberera amateeka g'abasawo waliwo risks nyingi ez'okuba nga ate basobola okufuna obulwadde bwo. Weewaawo musawo njala twongere ku bintu ebikozesebwa for example omukyala asanze akadde akakazibu
oba okitegeera alina obulwadde buno bintu ki byalina okukozesa mu bukyala bwe oba mu bifo bwe ebyekyama okubanga kagamba yeekavalinga obanga yeepadinga kikyalina okukozesa? Nze nsuubira omukyala kyeyandikozesezza ayinza okuteekayo kobako sanitary pads ezo oba pamba ng'oyo namusibako ku goozi naye munange eri abamu abatalina busobozi kubanga twe tubagamba nti funa obugoye bw'obuyonjo bwekozese ng'obugolodde bulungi bwekonooneka okoze bulungi okagolole abamu tebakisobola kati ajja kubeera nekyo ekigoye kirweyo gye kikoma okulwawo gyokoma okufuna obuwuka so no ng'ate onakozesezza ku pamba ne goozi n'owa pad asobola okubanga bwe kiba kijjudde asobola okukisuulayo okusinga ate oli ow'ekigoye ye kibeerawo nalinda kijjule obulwadde buno butiisa nnyo ate n'ekirala nti oyogedde ku ekyo lwaki mbuuzizza ngezaawo okutunuulira ebyobulamu ebiyimiridde mu ggwanga nti bitya wotunuulira ebyobuyonjo tuli bubi nga wogambye nti kyandibadde kirungi n'akozesa ku pad ne pamba naye kati nkubamu akafaananyi mu bamaama baffe oba bakyala baffe abali mu byalo oba onfuna bulungi ate ogatta obukyafu n'ogatta n'obuzibu obwakasente kitegeeza agenda kumaliriza akozesezza bigoye ebyo kati awo n'obanga olabira ddala nti agenda kumaliriza obuyonjo buli si bulungi ku saidi ye tetuyinza okukubiriza ggwe omukyala ye n'atulaba bambi singa oba oyina ekirwadde kino kyolina okukola please obuyonjo bubeereyo first priority kitegeeza nti nga bwolaba omusawo bwakujjanjaba negezaho okulaba nga ate naye weeyonja awo ne mukama at least wabanga akola ki bwakuyamba because bino ebintu birimu okusaba birimu okwewaayo musawo nga tukyali era ku bulwadde buno abawala bano ennaku zino bannyinaze waliwo omuze omubi ennyo simanyi oba muzimu naye nga muze gw'amaanyi abaana ennaku zino balina omuze ogw'okukozesa ebintu ebiri artificial okubanga beesanyusa mu buliri naye nga takozesezza musajja naye nakozesa kwegamba ebintu bino ebizungu oba okitegeera mu lulimi olufuutifuuti gye twandiyise masturbation masturbate ekintu ekyo kiina obuzibu ku bulwadde buli obwa fistula bwe kiyinza okuleeta Morris neyanziza nnyo ekibuuzo ekyo neyanzege bananga abakyala bangi muli eyo mukozesa ebintu ebyo biri artificial muteekayo ebintu olumu ebintu ebyo musonsekayo bibeera rafu kati ebintu ebyo bibeera rafu bisobola okwonoona akatuli ako omusibe we guyitira oba ne bireeta obulwadde n'obeera ng'osobola okufuna obwo obulwadde n'olwekyo sikiwaako magezi nnyo bantu kusigala nga bakozesa ebintu ebyo mulimu ebiri hard ebibeera nga oba bikaluba nga bisobola okuba nga bimukosa awantu awo kale nandibadde mbakubiriza okubeera nga temukozesa nnyo bintu ebyo byamaanyi nnyo bwe bityo n'abambi bannange namwe tusaba mutubeererewo kubanze nsuubira omukyala watuukira okukola ekintu ekyo ndowooza naawe omwami oba tomuyisizaawo kadde nze bwentyo bwe ndowooza gamba omukyala watuukira okuba nga akozesa ekintu kiri bannaayo abantu abatulaba bamaama abakyala oba abawala omukama yakola ebintu bino togenda kusanga busajja bwa muntu nga tulina ebintu ebikalubanga ebyo ebintu oba okitegeera ebintu ebirirafu nga bw'oyogedde so it is better gwenyini n'obanga obyewala naye nga tunava ku nsonga eya masturbation musawo kiki ekireetera abakyala ku masturbating ekireetera abakyala nze ndowooza abaami baba tebabamatiza bulungi nasalawo oba akyekolere yekka ku lulwe kubanga banange abaami bawoza tukoye akomawo nkoye banange mbadde bize nnyo nze ngamba bw'atuuka wali abeera tasobola kutuukiriza kyalina kutuukiriza naye nga ndowooza nti omwami bw'oba otutte obuvunaanyizibwa bwo n'oleka nga mukyala wamatidde bulungi ze nsuubira tebandibikoze bwe ntyo nze bwe ndowooza kwegamba baami butawaayo budde ne tubanga ffe tuleese obuzibu kubanga abaami basinga befaako bokka tofaayo munaawulira atya naye omwami bwoba oyagala munno olina okufaayo nti ne munno naye okoze bino ebintu byogerako mu abatulaba abamu bitwalanga byakusaaga
mubitwala nga byakuseka naye ate nga nsonga nkulu nnyo simply because kyetwogerako kintu kikulu nnyo abaami bannange simanyi buzibu ki bwe muyina embeera embi gye mutaddewo mumufaayo kwekkusa kwesanyusa tofuddeeyo munno omulesa otya ali mu mbeera ki oluvannyuma munaye ate bwogenda ku mulimo bo ate basigala mu mbeera endala ne bakozesa ebyo ebintu ebizungu okumaliriza nga ate embeera teteredde bulungi. Musawo njagala onyonyole mukozesa nnyo ebyuma mu process y'okubanga muzaalisa. Ebyuma ebyo bye musonsekayo bakyala baffe oba nfuna bulungi tebiina we bireetera bulwadde buno obwa fistula. Kale ebyuma ebyo olumu bisobola okuleetera obulwadde obwo ng'ofunye omusawo atali mukugu. Abasawo bonna abasinga abakola ebintu ebyo balina kubanga balina obumanyirivu mu ebyo bye bakola. Kati omwana aganya alemedde awo kati waba alemedde awo tulina kye tuyita vacuum extraction tukozesa ku byuma okubanga tuyambako maama okusikayo omwana oyo aleme kukoowa nga twewala ebizibu ebimu omwana ayinza okukoowa n'afuna obuzibu. Kati tukozesa ebyuma ebyo okubanga tutaasa obulamu bw'omwana. Naye omusawo bw'abanga talina bukugu bumala asobola okukosa akawagaako n'akakoonako kasita akakoonako n'obuuma bwaffe buli omanya nti omukyala ayinza okufuna obuzibu. Kakati kitegeeza onammwe mulimuko obulagajjavu somewhere oba tugambe nti muli balagajjavu eba accident? Not really, kubanga omuntu bulijjo oba tosobola kintu bwe tubeera abasawo era mubeeramu abatusingako. Bwe tuuka procedure ng'eyo tunoonya omuntu akisibiriramu obumanyirivu. Waliwo oba olumu musawo nga ovudde ku bumanyirivu waliwo oba olumu nga mukulembeza kasente oba okitegeera mwene mwagala muteekewo embeera y'akasente nti munnange ate nze ekyo nkisobola simply because you want money naye neweerabira obulamu bw'omuntu. Kati muntu ki akkirizibwa okukola musawo wakikula kyakkirizibwa okubanga akola okujjanjaba bwe kutyo? Omusawo yenna eyasomerera ebintu ebyo ayinamu obumanyirivu. Naye kati abakyala bano nga bwebalaba olumu ffe kati malwaliro ago batutya bagamba nti banaye njagendeyo bansaba esente njagendeyo n'asooka afuna. Abantu abamu beerimbika mu busawo nga si basawo naye mulimu abasawo abakugu bo abasawo ababeera nga bo balina okubanga bakola ku ebyo ng'abasawo abaali bintu bya obs and obs abakola ku by'abakyala abalina obumanyirivu mu by'abakyala. Naye abakyala bano balaba bo tebaagala genda kutuukirira abasawo abo bawoza sente n'atomera n'asanga omuntu atakirinamu bumanyirivu. Naye n'olumu ndowooza ebeere accident ndowooza kubanga nsuubira buli musawo yandyagadde okukolera omulwadde w'ekintu ekirungi. Gamba tewali era musawo agenda kukola mulimu ogwo ng'ayagala kukosa mukazi oba kutta muntu oba lwakubanga wenkugambye nti abamu balema okukkiriza nti banaye kino ekyo lwaki sikola ki sikisobola because osobola okugamba noga you know what okusinziza ku kyendaba ku kino sojja kukola kukisobola netusobola okubanga tutasobola mu bwamuntu njala twogere ku bana abantu abazaalira naddala mu bifo ebitalina kuzaalibwamu. Waliwo abazaalira wakyaliwo abazaalira mu bitooke if you are not aware musawo mu byalo byaffe eyo waliwo abantu abazaalira mu buyumba nga tewaliyo yadde kikozesebwa oba okitegeera. Abantu nga bali ku risiki ezisobola okubanga bafuna obulwadde buno. Abantu abo bali ku risiki y'amaanyi kubanga jjukira abamu ayinza okubanga asitudde omwana nga munene ate ye nga amagumba ge mafunda ng'omwana oyo tasobola kuyitawo. Bagenda mu bitooke nze olumu bampitako ng'omukyala aliyo mu bitooke naye ng'asindika omwana kilo 5 n'ekitundu. Ne bamubuuza n'agamba nze bulijjo mbeeza lisanzekka okukomekereza kwa byonna ebintu tebyagenda bulungi. Kati oba weefaako toli musawo ekintu kyonna kisobola okubeerawo kyabulabe nnyo oyinza okufuna obwo bulwadde kubanga tomanyi mwana kigo ogenda kuzaala omwana azza atya akawago kali katya olumu omusulo gwo gumanyi okwesiba okumala akaseera kakati bwe guba gwesibye golozi omwana ajja omanye obulumi obwo ekisa kikuwaga okubanga bw'osindika busindisi. Naye omusawo bw'aba agamba bunange sooka olindeko nzijemu omusulo olyoka osindike. Tugujjamu olumu gwesiba ne tubeera nga ffe tusobola ogujjamu. Akawago ne kawana baana ekkubo
kubanga kawago kagamba nze banaye ndeka nja kubeera wano nabaana nagamba anze wano wenina okubeera kubanga mwe mubeera omwana kati akawago kaba kazibikiriza nabaana eno then tekiba kirungi omwana ajja kujja abeere ng'anyigiriza akawaga mbufunze tuyinza kwetangira kuki obulwadde buno ekisooka obukulu tulina okuba nga tugenda mu ddwaliro ne tufuna antenatal services tulina okwerabirira obulungi okulya obulungi okubeera nga tetufuna bulwadde kubanga n'obuwuka busobola okuleetera okubanga olwala obulwadde obwo kati tulina okubeera obulungi omuzungu okulya obulungi omuzungu kyayita balance diet buli obeera nga olya bulungi osobola okwetangira obulwadde bwonna abakyala balina okubanga bagala okugyamu embuto ne mutamala gakozesa bintu ntubu oba oyagala okugyamu olubuto si kirungi naye sooka otuukirire omusawo omukugu mukyo asobola okuwa amagezi n'abo abateekayo eddagala egganda bannange mbadde mbasaba mu bikomye eddagala egganda bamanyi okusonsekayo eddagala wansi abakyala nti bwotekayo eddagala wansi wali wajja kugaziwa baleme kusala endowooza eyo yedda ate abantu munange Morris bakyali abalowooza bwe bato nti bw'onoosensekayo eddagala osobola okukola ki okubanga ozaala bulungi kubanga Katonda bayakutonda nga amagumba go mafunda ne bw'okola otya nze nsuubira tosobola gagaziya kati ekirowoozo ekyo mbadde nsaba mukijjewo naffe abasawo bwe tuba tuli abakyala bali mu leba tulina tulu yaffe gye tukozesa kyetuyita patograph kwe tumonitoringira abakyala okumanya nti katono omukyala bambi takyasobola kuzaala bulungi bajja kuba nga bamusala abaana balina okwewala okufumbirwa nga bakyali baana bato kubanga buli lwofumbirwa nga oli mwana muto kwe kufuna olubuto kweja emyaka emito n'omaliriza nga ate ekintu kitambudde bulungi nga tekitambudde bulungi abaami bano singa omukyala abanga ali lubuto kyandibadde kyabuvunaanyizibwa kwegamba abatafuna okufunisiza olubuto naye ate omwami n'abanga tabeerawo mukadde ak'olubuto like okubanga muhavinga sex gwe n'omwami woyo kiina gye kikosaamu wano obutagaziya magumba bannange nti asi kugaziya magumba search naye kwegamba tetuyita awo bandiyite nga outlet omwana waayita kubanga si kyabulabe mukyala kubeera na mwami we ng'ali lubuto bagamba kisobola omuyambako tagenda kugaziya magumba gali kubanga mulisoakola eggumba lyange at least kwegamba ndowooza wagaziwa mukoba naye nga tagenda kumenya magumba gali kujja n'omenya eggumba nti no ayambako to widen maybe okugaziyako okuliriza kubanga gambe kubo tuligula mweyo embeera musawo gavumenti ojogerako kyekoze ekimala ku bulwadde buno bwa fistula banaye gavumenti bambi yo ebadde efuddeyo banange ebadde efuddeyo ate tubeera n'abamu bambi abajja kubanga mbayite ba NGOs waliwo abajja bambi ebitongole ebyenjawulo ne bibeera nga bijja okuyamba bakyala abo ate ku bwereere ebitongole bingi nnyo ebijja kale kiseera kituuka ne bagamba nti wano wajja kubeerawo kampu bweti banange mujje kubanga babiyisa ku radio ku TV ne basobola okujja kubanga bakyala bekwekanga mu byalo nga bagamba tetulina ssente naye nga gavumenti bambi egezezzaako okukola kyesobola egezaako sijja kugamba nti bambi naye nga tekoze kimala bagezaako kubanga nsuubira buli mukyala alina obuzibu obwo aba atuukiridde abasawo bamukolako mu bwangu ddala live alone zino private institutions ntalina ssente naye nga yo era gavumenti ekoze omulimu gwayo gweyina okukola ekozeyo nga yo toginenya nnyo obulwadde buno musawo butta obulwadde buno obwa fistula butta obulwadde buyinza okutta oba tofunye obujjanjabi obulwadde bwonna oba tofunye bujjanjabi butuufu Morris kwegamba ekizibu kijja ne complications zaakyo ovuddemu omusulo gwo guyiika tegulekera oyinza okugwamu amazzi kyetuyita dehydration etta
oba nofuna obuwuka notukesera nofa nga tobujjanjabye bulungi obulwadde bwonna Morris oba nga tobujjanjabye bulungi buba bwa bulabe bumaliriza ne bubanga bucoordinating olusi n'obulwadde obulala ate ogenda okumaliriza ne bufuukira ddala ekizibu kuba nti bukuteeka mu state eryawe ey'okubanga gwe buli ssaawa oba teweyagala oba mulwadde obeeramu eyo embeera kubamu akafaananyi nga buli wobeera omusulo gukuyitamu buli wobeera si experience nungi n'akamu. So mu bufunze kisobola okuba nga kiwona asolonga azogoberera amateeka. Mu kumaliriza musawo ekintu kino emyaka 15 si myangu oba si mitono plus ng'oli mu busawo mulimu gw'okola akadde kyakazibu kewali osoosa okusanga n'ogamba naye you know what nali nsinkanya akadde akazibu bwe kati mu mulimo gwange share with us what was that and when was that? Banange akazinze ekisooka nayagala nnyo obusawo nabwagala nnyo n'obulamu bwange kuba negombanga nnyo abasawo naye ndowooza ekintu kye nasooka okusinkana nga kizibu ku sayidi yange oba ku sayidi y'omulwadde Morisa nti njagala kumanya ku sayidi yange ku sayidi yo gwe ng'omuntu ng'oli mu kujjanjaba so nga ndi mu kujjanjaba n'ogamba kano kaali kaseera kazibu nnyo ku sayidi yange akaseera akaali akazibu ndowooza nga nakamala okusoma ebitabaawo twawuliranga nti mulimu abaana abatatudde bulungi abatebase bulungi mu lubuto omwana yenna bw'aba agenda okufuluma alina okusoosaayo omutwe naye omwana ono yajja ndowooza atudde yasoosa kabina ate omwana oyo yali munene kwegamba neŋŋamba banange kino nze sikirabangako kale tubisoma naye yali first experience yange naye kubanga abasomesa bange bagezanko okunsomesa nayagala nnyo obusawo n'obulamu bwange bwonna nafaayo okuyiga jjukira omutwe guno gwe gusembayo okuvaayo kubanga omwana oyo kubamu akafaananyi Morris ng'omwana ono kino ekyawansi kyekisoose omutwe gwe gusigaddeyo asobola okunywa ebintu byonna byonna asobola okukoowa olumu ekirala kimusiba mu bulago that was my worst experience naye mukama nanyamba nenkyovercominga naye ate ffe tukolanga team oyita abantu abalala okuyamba nti embeera etabise ntisobola okutaasa obulamu. Wamaliriza otya wakivunuka? Nakivunuka era banange nasanyuka nnyo nenzirayo eka nenyumya nenyumiza ku mwami wange nagamba naye gwe buli ssaawa oba onyumya ku basawo onyumya byalisawo febiti kwegamba nasanyuka nnyo. Weewaawo kale webale nnyo webalire ddala nga tumaliriza twagala otubuulire buzibu ki bw'osinza okusanga n'abalwadde ku sayidi y'abalwadde obuzibu osinza obubasangamu? Abalwadde Morris tebalina patience obugumiikiriza kati olaba nze bwenkola it is a national referral tukola olumu ebiganye mu health centers katubeera n'omujjuzo mungi nnyo jjukira tubeera n'abalwadde baffe abavudde mu health centers abavuddewa bambi olumu naawe okirabanga bambi tasobola azze bagambye omwana akoye bagenda kunsala naye nga layini nnene naye nga bambi yoolaba tagumikiriza ate nga tomunenya ndowooza bwe buzibu obusingayo obukulu butagumikiriza. Nosangira ddala akadde akazibu akaddeko tekali ku sayidi yaffe wabula nga omaliriza njagala okomekereze nga owa obubaka bw'obusembayo ku kirwadde kino ekya fistula era otegeeza abantu nti bannaye lino eggwanga tusobola okuba nga tujjanjaba obulwadde buno wamu n'okubukomya mu bufunzefunze musawo obubaka bw'obusembayo. Bannaye nkubiriza abakyala mwenna abali eyo nti obulwadde bwa fisitula buno tusobola okubujjanjaba bw'oba ozze mu ddwaliro mu bwangu ddala ng'ozze mu malwaliro amanene we basobola okubujjanjabira. Bannaye mbasaba muweewale nnyo abakyala mwewale okufumbirwa nga mukyali bato mwewale okukozesa ebintu ebyo muteekayo wansi mwewale okubanga muzaalira mu bulwaliro bwe muteeka kasa mwena mbakubiriza banange mujja mu ddwaliro mwe mulooza tusaba ssente naye mulimu amalwaliro agabwerere tujja bakolako bulungi mwebale.